Pretty Nicole. Mm. Bobo yagala kuyimba ngala kitufu yagala kuyimba. Ngenda kuandikira oluyimba. Chidem Pretty Nicole nsazeo. Bobo yagala kuyimba. Olekirawo okutoa obutambi buli odemo music. Ngenda kuandikira oluyimba lwa bwerere. Eh, ne studio gendo dukola ngenda jisasula ku bwerere. Okola oluyimba tulu promoting. Yenze Biba Uganda wendi. Bobango yagala kuyimba naye oyino kulekerawo okutoa obutambi. Bonadda muno to obutambi. Nzengera kunonyeza omusajja bakuwase. Kuba manya nti waliwo ekikusima. Ekikulekanga toteredde. Kyovoto obutambi bugende mu public. Ababulabi ababwegombi bakoleki bakunonyeko. Ngenda kola ebintu bibiri. Ngenda kuandikira oluyimba, kasulire studio, utandika okukola ki? Okuyimba.